sibe thando mlabi wa fomlunjo wa Bukedde TV chechine chirungo cha business nango mbeja ndagiwe leila bela wa mazima joli eri business yo banagaga oba abantu abasinga mu business obuzibu wetu sanga nga tubabuulirira oba ebiseera ebisinga nammwe kennyini bwe musanga ofuna amagoba ga mutwalo gumu naye ggwe mu bitabo byo owandiikawo omutwalo gumu 12 ate ng'okimanyi bulungi nti 12 ogenda zikozesa ku bintu ebibyo bannange okukuuma ebitabo tulina okubeera nga tuli beesimbu kyekijjo tuwa ennyukuta entuufu ze tufunye mu business amagoba amatuufu ensimbi entuufu ze tugenda okutereka ne capital omutuufu gwe tulina naye wobeera nga toli mwesimbu ensimbi ezimu zikendezeza mu business ate mu bitabo owandiika bintu birala obeera okolera mpewo kubanga ne webubaddi business ejatuuka ekiseera efune obuzibu ejatuuka ekiseera etandika okufiirizibwa naye wobanga okikoze mu bulambulukufu wobanga okoze amagoba ga kanaana tewali muntu agenda kusonga mu lugalo oba tewali muntu agenda kubonereza wandiikawo kanaana akanaana ko katoolako 13 n'ozikozesa mu bulambu obwa bulijjo kiwandiike nti 13 nazitoddeko tokalekanga kanaana kubanga bijja kutabula bikucyankalanye bizinensi esaanewo olw'obutamanya kyekyo kirungo kya bizinensi webale kulaba Bukedde TV.